If I see you smoking, even if you smoke cigarettes, it should not be in public. But I completely discourage it. I would discourage you from drinking, whether in private or in public, because a sober mind is a very, very important resource. Anuko hakalelo kabagezi His Excellency Robert Kyagulanyi akyakoze General Muhoozi nkugambye hamukubye mu parables gw'omugezi ogenda kubeera nga obinyonyoka ate ye Donald Trump anytime from now ebintu bya Uganda wakubiyingira mu mutuzi wa America hawambiddwa nga abadde akola ne His Excellency Robert Kyagulanyi yani ogenda kubeera nga obinyonyoka kugambye basudde ha State House oba Uganda Police amukanyewa bana ba National Unity Platform ebyadala nze mbawanikire naye nga tetunagendayo nyongera okujugiza video eno gimbeleka like obumaze subscribing awegete ku mukutu gwaffe guno obumaze kale katugende mu kyatu solo nako horolero His Excellency Robert Kyagulanyi mu parables yasobodde okubeera nga hakona ku General Muhoozi Kainerugaba ngageza okulaga bana Uganda kino muve ku mwenge naye nga abasemazima mukimanyi bulungi gwabakona ko muve ku njaga muve mu kubeera nga munywa sigala ngakona ku bangi nnyo mu State House bimumanyi abagala nnyo sigala akyo ngamba hamwino kubeera very keen njagala owulirize statement size zino ongambe wano kusigala abadategeeze ono kumenge abadategeeze ono akuwala jiobanja abadategeeze ono tumale tweyongereyo n'ebyomukulu muva wala kubeera nga wambibwa ate nga mutuuze wa America. If I see you smoking, even if you smoke cigarettes, it should not be in public. But I completely discourage it. I would discourage you from drinking, whether in private or in public, because a sober mind is a very, very important resource. So stay away from drinking. Stay away from any kind of smoking. Stay away from sexual immorality. You guys, we want you alive. We are going to be the next government. Look at your age. You're very young. So ensure that you don't get HIV. Ensure that you don't get those unwanted pregnancies. And ensure that you're morally upright. Most importantly, ensure that you give the perfect example to the people that see you. Because when they look at you, they see a Kyagulanyi, they see NUP, they see the struggle everywhere you go. I like it that as a Muslim lady, you have your uniform, but you still dress decently. Even your fellow Muslims look at you and say, okay, now NUP does not spoil our children, but it grounds them in their religion, in their morality. So let us be that line. Finally, I want to assure you that we are winners. We are winners. You see the support we get from all over. Here in Soroti, they ensured that they don't get embarrassed, because they know that if they allow us come near the people will automatically show them where they fall. So they try as much as possible to close the roads, to block us from reaching the people, but still the people come and reach us. That is something we must be proud in. As you go to Kalaki and Kaberamaido, I want to once again say that you comrades are in charge. Whenever we are in a region, those foot soldiers are in charge. But even after I leave, do the work, but do it discreetly and cautiously. In areas where you don't trust, in areas where you think they might be targeting you, you don't have to dress in your uniform, because we are moving. These people we are dealing with are rebels. So we have to move in a rubber-duck style. That and more, we are going to continue discussing. Since we have cameras here, I will not mention all the tricks that we're going to be using, but we shall engage before I leave Tesoro sub-region, so that we share the intrinsics and the details of how we are going to move. But other than obadde okimanyi nti muva wala mutuuze wa America era bwe twogerera ssaawa zino eno embassy ebiyingiddemu kugambye President Museveni abamutadde ku pressure akanyeebwa akaguddemu aka His Excellency Robert Kyagulanyi kugambye emwanda obanika eri mu kubeera ng'ekola. Njagala owulirize ebiki America besobola okukola ku President Museveni watatta omutuuze waayo Sokolabe. Bakwata batya Omumerika embasa ya America netavaayo kulwanirira muntu waabwe. Omusajja ono Mumerika naye bamukwatira batya e Uganda. American Embassy netevaayo kukola statement ng'ate Mumerika si Munnayuganda. Yes, Bannayuganda, muva wala musajja Mumerika eyali Munnayuganda n'agenda mu America n'alwana n'afuuka Omumerika.
kitegeeza alina pasipoti ya Amerika. Era muva wala okugenda mu Uganda asaba visa nga tourist oba omulambuzi. Era muva wala okugenda Uganda afuna invitation nga gwe bw'ofuna invitation okusaba visa okuyingira ensi yonna etaliiyo naddala ez'abazungu. Kitegeeza nti muva wala wadde nga yazaalibwa mu Uganda, wadde nga muva wala ekyamazima alina kuba munnayuganda by birth, era muva wala famire ye eri Uganda naye ng'ate si munnayuganda. Muntegeere bulungi. Era muva wala takkirizibwa kukola bizinensi yonna mu Uganda okuddako nga alina dual citizen certificate. Olwo aba akkirizibwa, oba ng'alina certificate ey'obwa investor ng'asabye nti agenda kukola bwa investor, oba ng'asabye kye bayita residence permit eya Uganda, awo asobola okukola bizinensi ng'okuzimba amayumba n'ebirala. Ekinjogeza bino njagala mutegeere lwaki muva wala yakwatibwa mu Uganda, oba lwaki betuyita bannayuganda bangi abakwatibwa mu Uganda ate nga balina pasipoti z'ensi endala, era ng'ate okuyingira Uganda babeera ba tourist oba balambuzi. 1. Omuntu ng'ofuna visa kuliko amateeka agafuga visa eyo. Kituwale nti ofunye visa yingira Amerika, Sweden n'awalala. Buli visa gye bawa omuntu kubeerako amateeka. Gamba nga buli visa ebeera insured. Kuliko ebintu by'otolina kukola ng'oyingidde mu nsi eyo wadde bakuwadde olukusa olwa visa okugiyingira. Bye bino by'otalina kukola mu mateeka agafuga ensi yonna. 1. Omuntu afunye visa olina okugondera amateeka g'ensi eyo gy'oyingiddemu nga Uganda. Nti muva wala alina okugondera ebiragiro byonna ebya gavumenti ya Uganda. Alina okugondera buli kintu kyonna ekikwatagana ku tteeka lya Uganda. Toyitaawo, tolina kuyitawo. Tokola kino tolina. Oluvannyuma lwa General Muhoozi Kainerugaba CDF okuvaayo neyingiza mu bintu bya EC nkugambye omu ku ba presidents oba mu ba presidential candidates asobodde okuvaayo n'agamba ye atagenda kubeera nga abyetabamu, ayagala abakulinge off oba bakulinge off zino election kubanga zamada zamaze dda kulaga nti no ziri rigged. Sokolabe otulindoze mu comment section kyayogera kituufu oba ne tusaba okulonda kuyimirizibwe. Mwawulidde omuduumizi w'amagye CDF ng'ayogera agamba nti omuntu yenna bw'amala okulonda ava awalondebwa addeeka. Ekyo kimenya ssemateeka. Ssemateeka agamba nti babeere mita 2 amaze okulonda adde emabbali, alinde akalulu kabalibwe kalangirirwe, omuntu alyoka addeeka ng'amanyi akalulu ke kaasudde ne bwe kagenze mu maaso. Kati ono atyobola ssemateeka. Ffe aba Conservative Party nga bwe nayogedde tuvuddeyo ku lwa buli munnayuganda yenna okulaba nga ebyo bitereezebwa, ennono eziri mu constitution, okulaba nga demokrasiya ayolesebwa, okulaba nga munnayuganda talondera mu kizikiza naye ng'akalulu kalimu obuggufu nga kaamazima ddala nga kabwenkanya, nga buli munnayuganda tagenda kutiisibwatiisibwa nga kati bwe balangiridde okuteekawo amagye abantu okutya baleme okujja mu kulonda, ennamba ezeesalika buli lulonda lwonna, so nga ate abalonzi beeyongera kwewandiisa mu bungi. Ekyo twagala kikome, kireme kulabika bwe kityo. N'olw'ensonga eyo ffe tuli mu kkooti, era okuwulirwa kwaffe tukkiriza nti okunaasooka tusaba okulonda kuyimirizibwe, ensonga zino zikolebweko, kubanga watali kolebwawo kwazo tewali kigenda kuva mu kalulu kisuubirwa kipya. Olwaleero buli munnayuganda gw'obuuza akuga nti kagenda kubbibwa, kabbiddwa, gundi yagenda okulangirirwa,
avuga tetumanyi biri mu buuma oba twalonze nadda. N'olw'ensonga eyo ffe tusaba kulonda kuyimirizibwa, ensonga zisooke zikolebweko mu ssemateeka, mu kkooti eya ssemateeka yonna eyawamu. Era tulinze ekyo okwogera ekisembayo nti tuva mu kalulu nga Conservative Party.